Tuli ni honorable nyeko Derrick uno wa Makindye East jukira makage gawambiddwa galumbiddwa na kulajjo era mukyalo we natekebwa ku mudumu gwe mundu bwe watu ne bayingira mu kisenge kye ne bajjamu engoyeze zonna omuli ballet ne overall zabadde atambuliramu n'ebintu ebyenjawulo bibabye mu makage ne babitwala era nga no badde bagezaako okuteeka mundu makage mu jowa bagambe mbu nabadde ayine mundu ewaka olwo bamuteeka emisango gye mundu bamukwate naye basembye na cho era ne baswala atino atubulira ku biki byabaddewo mukyala embeera gyayisiddwamu biki bye batutte era kigendererwa kyabadde ki era ki ekigenda okuddako for not keeping us in the dark for joining us here today to tell our story to the rest of the world of what is happening. Yesterday the police raided my home, intimidated my wife, harassed her, and overturned my home. The military and the police came at my place alleging I was armed, and it seemed like they wanted to plot or fix guns in my house like they did to the Honorable Kyagulanyi Ssentamu in Arua. We condemn these incidents and raids by the military. It is not right, it is unconstitutional, and they should not invade our privacy. If they want in any way to arrest a member of parliament or summon a member of parliament, they should write to parliament and I will be summoned and I will come wherever they want me to go. Even if they need me to take them to my grandfather's village, I will be in position to take them. So I want to condemn the acts by police and military of raiding my home and the other colleagues of mine who they allege are having military attires. These are not military attires. These are materials of the National Unity Platform. These are our symbols. And this is what identifies us away from all these other parties. We put on red. We put on the red berets. And if at all they think the red bellies are part of the military, then the military officers should try to put on our red bellies. We have explained to the world and clearly told them that the symbol is what defines and separates us from those bellies of the military. We are not going to be cowards and we are not going to be intimidated by what their aim is of intimidating our families to make sure that we stop demanding for accountability and also to keep this government in check. We are a registered political party and the intention is to make sure that they intimidate whoever is in the field and with the ongoing registrations of our party members to get cards. They intimidated my wife yesterday. She called me and told me there are military officers all over the home. They sieged off the whole area, and our neighbors have called as well, complaining of what went on, which is very wrong. In any way, if the police ever wants me, like I saw Afande Onyango saying on TV yesterday, I'm at home. They can always find me here. They can summon me through parliament. I'll be in position to take myself to police. We are law-abiding citizens, and we do not have any case. If at all they think we have any case, let them summon me, and through parliament, I'll be in position to go to wherever they want me to appear. But if it is not so, then they are doing everything illegally, and we are not going to accept it. Neither are we going to allow them to continue intimidating our supporters, our leaders, because of the political climate caused by General Museveni. General Museveni, you cannot intimidate us. We are not going to be in fear. We are going to continue to check you and make sure that you are accountable to the people. But as well, we are going to do everything possible, peacefully, to make sure that we restore the rule of law in Uganda, as well to make sure that we overthrow you in that seat. Because it is because of you that we have, that our families, our parents are passing through this intimidation and trauma, because you want to make sure that you scare hell out of us, which we are not going to accept.
during the process of the checking, what happened, what did they take, and others? Well, I'm informed by my wife that they came in with around 50 military officers and police officers, even with those that were not in uniform. They pushed her in and they told her that they wanted to go to my bedroom specifically because they had some angles they thought I had ammunition. So they went under the bed and they asked my wife, forcing her to kneel down in my bedroom and asking her where I put the guns. I want to remind you, Museveni, we do not have guns. We have the power of the people, and it is those people that are making us powerful, because what we advocate for is for the people and for the good of Uganda and for the rule of law. So when my wife went in the bedroom, one of the military officers, who was very rude, I'm informed, told her to kneel down because she was asking a number of questions. They told her to kneel down and ask. Where my guns are, I do not have any gun. If at all they gave any gun to me, they should come and get it. If they did not give any gun to me, they should not expect any gun in my home. After that, they wanted to plant something, I guess, up in the ceilings of my home. My wife, I want to thank her for being bold enough, for refusing them to go to different parts of my home without her. So I want to, in a special way, to thank my wife for being bold enough to stand firm, to make sure these unlawful officers who had come to invade my home did not plant anything. So that is specifically what happened. They came in, overturned everything up and down, but with the will of God, they managed to get nothing. These are just, they got shoes, just like normal shoes anybody puts on. But now that the military thinks that every type of shoe is theirs, then they are coming after every shoe. I'm a supporter of one of the rally drivers who puts on a black overall like I do. And I normally go and watch him. He took my black overall. They took my black overall that had the symbol of the Uganda flag, because I'm a patriotic Ugandan and I love my country. So I have a flag on my black overall. So they claim it is a part of the anti-police terror something, and they are alleging these are police uniforms that we use in the night to terrorize people. They should come up with evidence if at all they think my face has ever appeared anywhere in terrorizing the people around the communities. But then as well, we are asking for accountability on those people that have lost their lives. And if they have any evidence connected to us, then it should be clear, and they should put us as the law says. Uganda. Ndenya katogere mu lujja pa dola yeli yenu mujja pa dola yatuba lusembe yo wa CBS wa watu wa yagedi olunaku regulo amaje gasazeko ewaka ewange nga bali abantu nga 50 nabadde nakavewaka nga ngeze mu lukiiko olw'eggaba olwa komiti eyabadde eze okukyalira abavubi. Nategeezeddwa nti amagye ne poliisi bisazeeko mu maka gange era biri kunoonya emmundu wamu n'ebyambalo byago. Mukyala wange yankubidde nga bamutadde ku lawudi ngafukamidde mu kisenge we bamugambye okufukamira. Nga ngamba nyangueko mangu nzire waka. Nga ngamba nti amagye ne poliisi bazze nga bali mu nyumba bakubye geeti omusirikale wange olulingiza ne basindika geeti ne bayingira.
olwa ingide ni wake chupapula chivamulaga ate watamu kiliza kwa atako na wamu gamba si arrest warrant, search warrant wa court order na wamu gamba nti wa gara genda mchisenge change elaba ina wabasubi ya wabagendo weba kuja evintu vino chana kunyo nti evintu vino vya wabadeva noonya kebabisa na ye tuina information ni nti inga yibaku ya president wape chagula njisenta mu Arua weba mteka kwa emundu singa bansanze wo mwandi ulide musango gwa mundu kubanga mchala wange weyabadde abatwala mu kisenge nga kiriza kubanga kwabaddeko ostation we kabalagala weyakiriza okubatwala mu kisenge bayagadde okusigala mu lukubo webayagadde okusigala mu lukubo n'abagamba nti wetuba fenna tetuyingira sigenda va mu lukubo mugende mweka mu kisenge awonno bakiriza ogenda naye mu kisenge webagenze mu kisenge webabadde batankula ebintu n'abuuza lwaki ebintu ebimu babisuula tabikira bulungi omusirikale w'amagye bwe mugamba kukamire omusirikale w'amagye bwe mugambye okukamira kyavankubira essimu okuntegeeza biki ebigenda mu maaso bwetuba tulina omusango gwonna ngomba ba paliamenti nsuubira nti poliisi n'amagye bina era bimanyi procedures mungoberera enkola y'amateeka bulina okuyita okuwandikira olukiiko olukulu olw'eggwanga olutegeeza nnyo omusango guno okuntebeereza okuntino awonno ne neesula ne ŋŋenda poliisi okusinziira kusomi gyebabadde mu mateeka ge Uganda nga bwe gagamba newe baana babeetaagisa nze kubatwala mu kyalo kyewaffe eri jjajja wange nga balowooza gye ntereka ebintu singa bayita mu makubo amatuufu nja kubatwala kubanga gegaba amakubo amatuufu tetugoberera amateeka era tetulina kintu kyonna kyebagamba kyabwe nategeezeddwako nti babadde banoonya ebyambalo batutte engatto zange eza jjango ne batwaliramu ne ovulo yange ya bulaaka nga bagamba ya antitera unit ya poliisi naye olw'okubanga bo baawukana n'omulembe buli lwe balaba engatto ng'eriko ekisika ekiwanvu nga bo balowooza nti yaabwe bagenze mu maaso ne baagala okutwala engoye zange bitenge ebya white nga bagamba nti nabo bya poliisi kati nno awo munnayuganda yenna anaayambala olugoye nga lufaanana empale n'essaati kubanga ebitongole bya Gen. Museveni bikyusizza uniform almost mu buli kala bajja kutandika okuteebereza nti uniform ya poliisi oba ya magye naye tujjukiza gavumenti ya Gen. Museveni nti ebyambalo bino oba ne uniform ze twambala ezaffe ez'ekibiina zaffe ezitwawula ku bantu abalala ekitwawula bereti yaffe eno gye twambadde ye ssimbo ake kabonero era oyo yenna yenna alowooza nti munnamagye asobola okwambala bereti yaffe ng'awooza ye n'etteeka lirikirira erigamba ssimbo eryawula naye ndowooza babadde bamanyi era nga bagasegasse n'alabyeko ku charge sheet gye bataddeyo ku mikutu gyabwe egy'emitimbagano egya poliisi nga balaga bannina era nga balaga abantu abamu babasanze n'amasasi abalaba basanze n'ebyambalo bya byamagye naye ate fenna tukimanyi bulungi nti ennaku zino poliisi ne gavumenti n'amagye bikwata omuntu omu ne bimuteekako emmundu ne biteekako kyagi abantu 15 ne babakwata kiyerogano ne bonna ne babagatta ndowooza kye kyabadde ekigendererwa kya buli lunaku lw'eggulo era baabadde shuwa nti ndi mu mikomyo oba bazze waka kunkwata okunsiba oba n'okungattako emisango emirala
na yenga minister wa defense owoluda olufuganya shadow minister twategezeddwako era tulina information nti balina ekigendererwa ekyokulaba nti bakwata bannabyabufuzi nga babateekako emisango gino egy'enjawulo okusobola okubaziyiza okugenda obulungi mu bantu baabwe. Naye ate ne exercise gye tulimu ey'okuwandiisa abantu baffe olw'okubanga abantu bagijjumbidde banoonya engeri y'okulaba nti bakanga abantu obuteewandiisa. Ndi mu maka gange, poliisi w'eba enjagala ewandiike ebbaluwa ewandiikire paliyamenti esobole okujja nsobole okugenda yonna gyekoze eki gyempise, kubanga procedure za paliyamenti bwe zigamba. Tetugenda kukkiriza kukangibwa na kutambulira mu mbeera ya kutya. Tetugenda kukkiriza magye na poliisi kujja kukanga famire zaffe, kubakubira amasimu, kubakangakanga, kubanga sente ziba ziganye kati nga balowooza kye bayinza okugondesa omutima kwe kulaba nti bakukanga era bakuteekako entiisa. Tuli bantu abalowooza nti eggwanga lyaffe lirina okufuna obukulembeze obulungi era enfuga y'amateeka, ate eyinza okuba y'ensonga lwaki baliyinga okukulembeza ebyobufuzi nebasalawo okugenda mu nsiko nga bwe baakola emyaka 40. Ayo muntu abadde nkuba ndabyo wa busoga. Watulolo simulaba yo okugyako nga waliwo ekibuuzo. I have also written to the Minister of Defense and of Internal demanding an explanation on what happened to me on the intimidation, humiliation and harassment they did to my wife. I have also written to them and also demanding an explanation on all the rights that are going on as the shadow minister. They should come out and explain if this is the Uganda they want to see, where political space is denied, where intimidation is the order of the day. But as well, they should come out and explain to Ugandans, especially when we are not in parliament at the moment. These are issues I would have raised at the floor, but now that we are in recess, I demand answers through a written formal letter that I have addressed to them and also explained the situation that they took my family through. These are very sad moments for the country, but especially to attack family members of a particular individual, to involve them in the work they do, in the service they do for the nation, I would not think that they would wish this for their families as well. Nga minister owoluda oluvuganya owa defense ne veteran affairs, nawandikidde minister avunaanyizibwa owa internal affairs n'owa defense olunaku olwaleero ku makyamba wandikidde nga mbasaba okunnyonnyola ku biki ebigenda mu maaso mu ggwanga, nga ne mbakootingira etteeka lye balina okuyitamu singa baagala omubaka wa parliament, naye ne mbajjukiza n'abo abantu be bamenye era be balumbye olw'okubanga babagatika mu misango egy'ebyobufuzi, nga balina okuvaayo okunnyonnyola eggwanga oba lyeryo eggwanga lye bandiyagadde okulaba. Mbatadde ku nninga era ne mbasaba okuvaayo okunnyonnyola eri eggwanga kw'abo bonna bonna abakwatiddwa mu kikolwa eky'okwagala okukanga ffe ab'e NUP oba okutuziyiza okugenda mu maaso n'exercise gye tukola, okuvaayo okunnyonnyola eggwanga. Tetugenda kukkiriza oba tetunaffe bennyini tetwandiyagadde bakyala baabwe n'abaana kuyita mu ebyo bye bayisa mu bakyala baffe n'abaana baffe. Mutabani wange bangambye yalabye abantu nga 50 bonna bonna nga bajjudde n'atandika okukaaba. Omwana ow'emyezi 7 we babasobola omuteekako ekyentiisa. Ifenne ekyo si kye twagaliza famire zaabwe. Tetwagala bakazi baabwe bajje babasange mu nnyumba babafukamize olw'okuba nga balowooza omuntu omu agambye okulya sente zaabwe kati balinamu akakasi. Twagala okukakasa eggwanga nti n'okutiisibwatiisibwa kwe tuyitamu n'okukangibwakangibwa n'emisango egyo gye tusuubira gye baagala okugatikako eky'olw'ebyobufuzi tebigenda kukanga era kutuukya ku mulamwa gwe tuliko ogwa kulaba nti tukyusa gavumenti eno mu mirembe. Nayo kyagamba Good morning for the country. My name is Chironyira Hassan, member of parliament.
president comes up. And yeah, I stand in solidarity with my comrades, my brother in the struggle, the Honorable Derrick Nyeko. Especially on what happened yesterday. When we saw military raiding his privacy, his house, looking for guns and military clothes and maybe other army things. Very unfortunate for our country that after 40 years from the Bush War, we are still experiencing barbaric activities of this military regime. If there was any doubt that we are still in a military regime, this is clear evidence that no one is safe. They are going to come to your houses. They are going to plant guns. They are going to plant everything they want because you have refused to give their money. Very unfortunate for our country. As leaders, we detest these activities by the government and by the military. We all know that rules are rules. And rules must be respected. But if you are having bad rules, no one is going to respect these bad rules. We cannot expect government. If they want Honorable Nyeko Derrick, they know where to find him. You cannot raid his home, his privacy, his wife. I mean, really, as leaders, we are waiting for Parliament to open and we present this matter. We ask questions to the government because we need answers as to why this barbaric activity happened in the house of the Honorable Nyeko Derrick. Erinya yenze Chirumira Hassan, Lukalide, Nchikirida Abantu, Abe Katikamu. Unakuruwa lero ndiwano, ne comrade Munange, Honorable Nyeko Derrick. Omunya. Nobe langate tuwebu zebi buzu fena. Luache chikola chino echobu tuju chatu se mumakagi. Fena tuchima ibulu nyi ntibinebi kolo wabiyari uo mbisere ibiye chiekira. Miaka makumi ana tusevu dene ibi kolo wabiyari mu. Bibi chagena masu. Nsubira ntiba chikoze kubera anga mamu tisa tisa. Oboku liyao geza kukubira anga bamu komako. Mubukule mbeze ibwe. Chikola chabu titizi iratu chifumirida. Chana kunyo nti abantu abali mu government bakubirida mateka. Amateka mateka iratu ina ugagubirida. Wigaba marunji. Ni hata amateka mabi tetujia gagubirida. Tujia kubira nemputu nyingi nyo. Viteka teke vyo. Vibateka u. Bobo nonya Nyeko Derrick, tomno nyanga munyera. He's a member of parliament, right to the speaker of parliament, ntinjagala Nyeko Derrick mbaka wa machinde east. Tasobola kubula. Nebi nebi kolo vyo kujia makaga fenga mtu tisa tisa. Tetuja bitia. Tuja gena masonga, tuwa lage chokola. Kubafi chituagala, ukome ya viko lwebio, evye chiekira. Yensonga lwa chituagala, ukubwa jambu yezi. So bantu mwe, yonaje muli, mwebelele mu. Ate neba comrade mwe nabali yeyo. Chine chatu se kunyeko Derrick, na wichigenda kujie uo. Why? Because they want to intimidate you. Tuwa kaka santi, tulibagumu nyo, atebi ntubia tukiririzamu, tubikiririzamu, tetugenda kuberanga tubivako, mpaka, nga tununude, guanga ya fedi wa Uganda. The one thing I left out, we have all seen ministers and those that support the NRM government put on even military attires. And their houses and homes have not been invaded like they do to ours, even when we put on just our party uniforms. This is very unfair, and it is because the regime intends to use it as a tool to intimidate us. But as well, we have seen those artists and that support the NRM government put on typically
army uniforms, and they are moving on the streets of Kampala. No one touches them, no one questions them, because they know that they are supporting the regime. So literally they are above the law. So government cannot come out and claim that we put on army uniforms. These are not army uniforms. We are not intimidated. We shall be ready to face the law. But as well, to Afande Onyango, maybe he has Nyeko Dennis. He should prove to the world which Nyeko he has. He does not have Nyeko Derek. I'm in my home, and I'll be ready to present myself anytime the police writes to parliament, and they are welcome. They can come and we'd have a cup of tea, probably. But if they do not come with proper summons, and if they have not summoned me in the proper right channels, then they will not be in position to take me. We shall not fear them. I'm heading to the constituency. After then, I'll be having an afternoon committee at parliament. So I'm still going to do my duties normally. And I wonder which Nyeko they are having. Probably Afande Onyango after here is going to come out clearly to explain to the nation where and which Nyeko he has. Yesterday at around 2 in the night, I also got phone calls that they were trying to find ways of coming into my home. That I had forgot. Yesterday at around 2, they were trying to find ways to come into my home. And that is why I called a presser today to make sure that the world knows I am not arrested. If they wanted to come and harm me and probably arrest me like they have been doing, beat me up, I think the world already knows that we are fine, and we are still going to the field to represent our people without fear. Nsonga yaba artist na maji na ne prime minister bambara ichoke demo mu Luganda fenna tulavye abo ba minister ba government wamu nababaka ngabambala ebyambalo ebyamaji wamu naba abantu obuntu abawagira General Museveni ngabambala ebyambalo ebyamaji. Naye tulabye n'abayimbi ababakolera gavumenti ya Museveni era babawaana ne babasuuta nga bambala yunifoomu ez'amagye zennyini. Naye tulabye n'aba NRM nga bambala bereti eza yero ne ovulo eza yero, abo tebakwatibwako. Kyannaku nti bo balowooza nti bw'oyambala emyufu ate nga ekkala yaffe ey'ekibiina tebajja kutukangakanga era bajja kututiisa. Basooke bagende balumbe amaka ga baminisita abo abambala yunifoomu z'amagye olujjudde nga tebannaba kulumba baludda luvuganya n'abantu baffe n'abakulembeze baffe mu bitundu eby'enjawulo. Tetugenda kukkiriza kukangibwa. Tuyina baminisita betwala bemabegako awo, tuyina abayimbi betuzze tulaba ne kati abambala yunifoomu zennyini ez'amagye abatakwatibwako. Etteeka teriyinza kubeera nga likwatako bamuna bamu. Etteeka lirina okubeera balansi, naye ekyenjawulo tetwambala yunifoomu z'amagye. Naye eggulo ku ssaawa nga 8 ez'ekiro nategeezeddwako nti babadde baagala okujja okuyingira amaka gange kubanga babadde bagambye eggwanga nti bannina mu poliisi nga baagala okunkwata ekiro mu mbeera enzibu ddala oba okuntwala nga bankubyekubye kubanga ensi yabadde teraba okakasa ebyo bye baalimbye eggwanga. The Honorable Nyeko bamulina mu mikono gyabwe. Kyannaku nti poliisi teyina intelligence emala, bayinza okuba bayina Nyeko Dennis oba Nyeko Joshua mu kkomera, ng'olwo nno balowooza nti bayina Nyeko Derek omubaka wa Makindye East. Bazze wano bakanzekanze famire yange ku ssaawa 8 ne baddamu kwagala okuteekawo embeera y'emu ez'ekiro. Nze nno mbagamba bwe baba njagala bawandikire parliament nja kusobola okujja yonna yonna gye bampise nsobole okujja. Baapimye muto wange anzirako ku ssaawa nga 5, baamupimye nga baagala okutegeera wawaali, ne bamukubira nga bamugamba tuli wano ku kasomero okumpi naawe, Honorable alina ssente z'atuwadde okutukuleetere mu kiro ku ssaawa nga 5 ez'ekiro. Olwo lwonna lwonna bakola ki? Bampima wawe ndi basobole okukwata muganda wange basuubire nti agenda okujja okunkona ewaka ewange bamugulire. Eyo enkola ya kiyeekera. Oba onoonya Nyeko, tunoonya baganda be, tunoonya mukyala we,
tunonya mutabani we ononya nyeko yita mu procedures entuufu afando nyangu we muva mu njagala muandikire parliament nja kusobola okujja naye bino ebintu byokanga kanga abantu oba baganda baffe oba abantu abatwetolodde nga mulowooza olw'okubanga tuganya ensimbi kati musazeewo okutusiba awo nno mwerimba era vaayo ogamba abantu nyeko kigoolina nyeko Derrick yewo ali wano akyakiikirira abantu be abe Makindye. Tukirabye wano emirundi mingi nga tuvaayo nga tuvumirira enkola ey'enguzi naye naffe bennyini tuyita mu kusoomoozebwa okw'enjawulo kubanga bagezezaako okutugulirira nga nno nze baagezaako n'okungula obuwumbi bubiri obuwumbi bw'eggwanga bubiri paka n'olunaku olwaleero tuyina abantu banamagye n'abakungu mu gavumenti abatutuukirira nga baagala okutwogeza okututwala ewa Gen. Museveni oba nga batugamba tukakkane tubeere mu by'obufuzi ebya bulijjo normal politics nga bwe babadde babitwala tugaane kutwala nsonga z'abantu serious ensimbi zino nno tuziganye oba tubakubye ekimmooli emirundi mingi naye ate waliwo n'obusente obujja ife nno tuli kirini tetubukwatangako oba ndowooza ekyo kibabojja omutwe ekibabojja omutwe ne basalawo okutandika methods eziri more aggressive okulaba nti batukangakanga batusikirize okwogera n'abo abantu tomanya abalina offer ez'enjawulo ze batuleetera. Byebyo ebya omubaka nnyeko Derrick baalumbye amakage era bye baakoze mu makaage obiwulidde byakuswala buswazi bana basajja tebakyaswala obwongo bwa bano bako bakola buli kimu okulaba nga basanyusa Gen. Museveni so kumba ate bongera kumuswaza n'okumuyiwa okwenuma y'ekigo kale tusabira abantu baffe abawambibwa ababambiddwa ababuziddwawo era ne bano bye batwongera okuba abagumu okulwana olutalo tutereeza eggwanga laffe kubanga bano tubasobola batwemenkisa ku bwemenkisa omukama abakuume tujja kuba tuddamu batayimu eraba.